mpigi munange oli munampigi munange era awo empigi sina we simanyi fe twasooka okuba ekidonga awo okugundi awo kubbaala waliwo nebbaala eri awo nga onaatera okugenda empigi mu tawuni nabanno bwe ntandise okugyerabira bagiyita batya fe banampigi fe twasooka mu mpigi awo wonna wonna okuva empigi n'oyambuka mu katalawo n'ogenda ku nsamizi training institute n'oyingira eri munda then ekyo ekikubo n'okwata ekigenda eggomba fe bananyini mpigi naye leero kamesegi kowadda koyogedde ako kanzizizaamu amaanyi enamba zigenda ziwera enamba zigenda ziwera banne mwanguwe mwanguwe waliwo ababuza abakatuuka bane tutaddewo link eno naye kyetubaagalako kiri ekintu kimu kyokka kyokka mugende munyiga akapeesa ka retweet ako retweet koka kembaagaza retweet kembaagaza olimba tebakayita yesu amala naawe kana akafa akali waneeno nga wano janki ekikuba ekidda mu mpigi then luno ludda Masaka ekyo ekifo ekisooka awo muve kukali akagundi muve kukali kagundi ka kirabu ke bayita Thatcher simanyi bakaita Thatcher yesu bakakyusa erinnya kati baliyita yesu amala anti ntambula nnyo bane mu retweetinge mu likinge just retweet and like kyokka kyembasaba then tujje tutandika omulamu tugenda kuteekawo linki yaffe tugenda okugenda leero mbebaza bannange mbebaza omulira abasajja baguulira nabagambye nti wetunatuukira ku Sande oba ku Mande wiiki ejja nga tutegedde ani yali mu lukwe lw'okuwamba lumbuye bamutaddewa bamukweseewa byonna tujja bitegeera teweetaagala kugenda Taki bw'okiba kyetaagisa weetaaga kutuula n'olaba mbaddeko awo nga ndaba muganda wange Patricia Sewungu nga naye alina analysis eyiye that is very good ku bikondo wamba munampigi munange wuuna ategeddewo awo ku bikondo awo sebo ffe tutambudde Uganda eno temutulabira wano tutambudde Uganda tutambudde Uganda eno naye nga honorable wange Kiyaga leero onkoledde eggulire era bwe mba ngamba nti olunaku olwaliro ekintu ekinsanyusiza mu lunaku lwonna yebadde speech ya muganda waffe oba honorable Dr. Hilderman eyo speech ensanyusiza nnyo enerabiza ebibooziboozi bya NRM enerabiza buli kimu baganda bange temuzikiza abatweetinga mutweetinge abademonstratinga mudemonstratinge abawandiika amabawulwa muwandiike tunaatera okutuuka ku kinyusi baani abaali emabega w'ekintu kino ate nga tujja kituukako Budu Gardens oli munampigi nkutegedde wama mirembe oyinza okubanga naawe wakubangako ku ndongo yaawo mu Budu Gardens awo kubanga banampigi kwe bali kuno olaba twogera ebintu nga tubikakasa abantu abamu bagenda ne balowooza ntwogera bwogezi ate twogera bwogezi tubimanyi awo mu mpigi ssebo temutulaba kukaddibwa twafunyanga emigongo nga ffe bali eri mwaba abadde mu ddiru y'okukwata lumbuye mwenyweze naye nga kantwala omukisa guno okwagaliza mukwano gwange studenti wange oyo naaba studenti wange Shifura Lukundo nkwagaliza amazaalibwa amalungi yonna yonna gy'oli lwakuba tompadde ku keeki muganda wange Shifura tompadde ku keeki Shifura naye yonna yonna gy'oli bambi nkwagaliza amazaalibwa amalungi happy birthday from the course leader course leader wakutumidde happy birthday oyo nno bwe twatoba bannange oyo tutobye n'edduniya eno Shifura oyo tutobye kati bwe tujja ano ne twogera abantu balowooza munange tutobye naye nga yonna yonna gy'oli muganda wange nkwagaliza amazaalibwa amalungi owangaale ng'enfudu z'emmengo anyway bane mbadde mbasaba buli omu ajja munyambe mu retweeting egundi eno link
ahereza tufunyeko gundi mmeka sofa tufunyeyo gundi mmeka retweets mmeka okujjako nga mwena abali wano temulina Twitter okujjako nga mwena abali wano temulina Twitter iba ngambye twakafuna just retweets nkaaga kati mwena mukola ki wano mwena mukola ki wano n'akantu akatono ako kemba gambye kabalemye so what are you munyamba ki it is kikola amakulu okusigaza abantu nkaaga abo bokka abakoze kyeŋŋamba ddala okubeera nammwe abangi wano temungasa tutaddewo linki yino wano bw'oginyigamu bw'oti ogenda straight ku gundi gye twagala just tubasaba akantu kamu kunyiga ako akapeesa akaliko retweet ne like muli abantu 2+ mbadde nsuubira nti retweets zandibadde ziweze dda 2 naye just 6 kati mwabasigadde mungasa akiwa mbabuuza mwabali wano abandaba what are you doing here mbadde mumanyi ndeese breaking news mwagala ki mugende nsigazeeko abantu 5 abamanyi kye tulina okukola seetaaga muwawa kyobola atoŋŋamba tompulira nga ŋŋamba share mugende babanyumiza ebiboozi byokulya emirondo mugende babanyumiza ebiboozi simanyi byagundi simanyi akatabu mugende babanyumiza ebiboozi ebyo wano njagalawo bakozi kuba kati session gye tuddamu tugenda kutwitinga buli muntu ng'olina okumpa tweets 55 bw'oba togasobola tambula ove wano genda onoonye ebiboozi temulina kye munyamba okubeera wano abangi nga temulina kye mukola mugende musome obutabu bw'abakayiira oba mulowooza nti ndi kyabutunzi nti mwagala kungula muve wano gende muve wano tetwagalawo basiika binyumo twagala bakozi twagala bakozi wano oba manyi totegedde kye tugamba linki yino tugipiininze just okwatamu eyo linki nekutwala direct ku document gye twagala kambalage akantu kembasaba kaakano just kugenda wano mulaba akantu kano nyiga mu linki eno ogende ku kana akantu kembasaba munyige kano then na wano mulaikinge kano kebayita retweet kano kebayita like bwe buntu bwe mbasaba bwokka ne muli wano muli muku you are just occupying space for nothing baba gambye konti wano tuli mu program y'abanoonya tioba tugenda kulanga abasajja abanoonya abasajja walobe jembadde mpitireyo nenda abalwanira abasajja naye muyina ennaku ku myaka gyammwe mukyalwanira abasajja abakazi bannange olwanira otyo omuntu gw'otali naye kumpi mujje tusooke tumalirize struggle mujja kugenda mu lwana ebyammwe n'abasajja bammwe mujja kugwa eddalu gakulemye kusooka kukola mirimu gya mukamaawo muli awo muzunga mulinganga bino ebikolimo bya NRM bannange najja wano ne mbagamba nti abayimbi bwe mbanga mwakwata emitwe gyammwe ne mugenda eggulu essaawa zino Kamiliyoni oba Nawolovu ali ku ndiri mumusabira abasobola omusabira naye nze nabagamba ano nembaga bannange bano abasajja babayita naye temulowooza nti balina nti ekyamaanyi kye babaagaza
Emutugamba musimanyi babaleke, simanyi riziki yammwe, simanyi mikisa gyammwe, Bobi Wine ye yafuna, simanyi lwaki alinnya mu mikisa gyammwe, simanyi biki, bolozo okutambula ne bakabaka kikufuula gundi kabaka. Ngenda ne tuya abavubuka ba NRM ne mbasasira. Munoza mwe bananyini NRM. Nze sibamanyi, nze nasigala ku kintu kimu, kunoonya muganda wange Fred Lumbuye bw'anaavaayo naye busajja mu obw'ettaki naddala mu obutuula ku kakiiko simanyi abakulembeze b'ettaki nga bwe mweyita. Muli bafu nnyo mwana, muli bafu. Ne mutugamba mbu simanyi si buli kintu nti kirimu politics. Ne mbagamba bannange eno Uganda bw'etuuse buli kintu kirimu politics. Ne mugamba tubalimba. Kati esaawa zino buli omu akaaba. Temunnaba wano bwe tulaga we wasinga okuba awalungi. Temunnawulirako mawulire ga weevu ya kusatu ya COVID. Owai temunnaba kuwulirako mawulire ga COVID weevu eyokusatu. Weevu eyokusatu ejja. Weevu eyokusatu ejja eyagundi ya COVID mu Uganda. Mubadde temumanyi. Eyo weevu weenaaviirako bweti nga temukyayina ttaka. Mwalabye sipiika w'olukiiko olwa parliament ng'agamba ba cabinet ministers ne ba ministers abalina okuddamu ebibuuzo by'Abannayuganda tebakyayagala kukiika mu parliament. Eyo parliament ekyo kiyumbayumba. Eyo parliament yaggwawo. Kati buli omu ali ku lulwe, every man for himself, survival for the fittest. Tewali mateeka, tewali parliament, buli omu akolanga bw'ayagala, tewali muntu amanyi who is in charge. Kati wali we tulaga we walungi we wawoomu wali. Bw'oba tosobola kusasula nnyumba essaawa zino mu bwongo obwo tobeeraawo n'ogamba nti ogenda kugisasula mu myaka egijja. Ng'eno gavumenti ekyaliko mugume bugumi buli omu nyweza munno. Buli omu kwata ekimyu weesibe onywere kubanga kati tugenda ku step eddako. Eyo step eddako ojja kugiwulira. Eyo step eddako buli omu nyweza munno. Banka zigenda kuggalawo. Banka zigenda kukima ebintu by'abantu. Eyo awo we tulaga. Leero mbadde ndaba Nadduli. Ndowooza atandise okutegeera. N'ayogera buli kimu ekyali mu lutalo, n'ayogera ebyama, n'ayogera biki. Naye musajja wattu atuuse ekiseera nga takyasobola kudifendinga NRM kubanga nga buli kimu kyonna kibakuba. Wano we tulaga. Mwabamu muyina mentality erowooza nti gye tulaga waliyo essuubi. Teri nga bano abasajja bakyaliko. Teri. Education system najjano ne mbagamba nti bana abantu tebalina pulaani ya kubazaayo mu masomero. Tebagiina. Kino kyajjanga opportunity bakikozese balyoke basaanyeewo gundi yonna education system bagiteeke wali balyoke batukalakate nga tewali asomye. Kati gwe mbulirayo omwana kyasobola okwagala okuddayo ku ssomero amaze emyaka 2 ewaka. Kati wano tulina kwenyweza. Wano we tulaga we tutakozesa mitwe gyaffe n'amaanyi gaffe. Nze nabagambye waneeno nti wano we tutuuse buli omu weebeereremu. Bane temuli ku retweetinga. What is happening? Tuli abantu almost 300 naye twakafuna just retweets 8. Mwabasigadde mu nnyamba ki? Tutaddewo linki wano tewali ali mu kuretweetinga. Mutuyamba ki? We are almost 300 people naye twakafunayo just retweets 8. Mwabasigadde mukolerani. Mwagala ekitegeeza temuyina Twitter. Ekitegeeza temuyina Twitter. Bwe zitawera 10 siva wano. Bwe zitawera retweets 10 siva wano. Bangambye it is now 91. Twetaaga muli bangi mukola ki wano? Kyekyo ekizibu ky'Abannayuganda kye muyina. Mwagala nnyo okujja omuwawa naye nga ku ground oba ku kye tukola temuyina kye mwongeddeko.
simanyi abamu muli banyambe mubadde mumanyi nti nange nina breaking news ffe tujja wano kunyumyanyumyamu mboozi yaffe breaking news muzinoonye mbabuloga abalala nze siri breaking news tuli abantu almost 3 naye abakaritweetinga tuli abantu 8 mwabasigadde mutuyamba ki ani abayise in the first place n'abakubiddeko essimu n'abakubiddeko essimu munoonya kiwa mugende mwebake nze njagala abatono actually njagala 91 people kuba bengabe njagala abantu 91 kubanga be bali kwalaali mwabasigadde temuyina kye muŋŋamba muve wano njagalako abantu 8 mubadde muze mulize bad breaking news muyina emitwe oba babaliisa mmere ki oba mwalya mmere ki n'akantu akatono kano ke tubateeredde wano linki yiino wano tisinti oba elinki eri wano tugipinize just tubasabye busabi nti mugendeyo muritweetinge then mulaikinge kabalemye kati Museveni mugenda kumujjako mutya nesimu obusimu gyatali gyatasobola bakuba kibalemye okukola waliwo ngambye nti owaaye weefuge nja kubulookinga togenda kuddamu kundaba ate nze muntu asobola okubulookinga nempulira essanyu nsanyuka waliwo omulala azze wano gwe stop abusing people nakuyiseeko ompuliddeko nga nkugamba nti taaga share sinnakuyita gwompuliddeko nga nkugamba nti share mutambuze message ewere ompuliddeko nga nkikola I didn't call you here waliwo programs nyingi waliwo abali okukola live waliwo abali okukola live wawuliddeko nga nkuyita oba akugambye nti noonya following ekyo yensobi gye muyina singa owuliddeko nti kukubidde essimu nti oba nkuyise sinaba kugambako muntu nti share sinakugambako muntu nti muntagingire gundi so temumpogganira mugende ku live endala eno live yokka si eriyo ekiro kino wabeerayo abasomi b'obutabu wabeerayo abasomesa emumbwa waliyo abasomesa obutabu bwa kayiira kati waliwo abagenda okukola samare eyaloka ekyafudde ki osegeera kati waliwo laba bannange ekisinga okunewunyisa nti abanvuma bali mu fake account laba ono obuvumo bwanvuma obwo obuvumo butono nnyo obwo butono nnyo naawe nze bakyanvuma obwo obuvumo mbuuza osobola okunvuma nenemu okulya emmere ng'omutima ne gunnuma tebakulya sente nti nze osobola okunvuma mbu nenyiiga neŋŋaana okulya emmere sobola okubulookinga ate nembeera comfortable nenseka nempulira essanyu endowooza totegeera butegeezi nze ebivumo tebirina kye binzijjako yadde neeki era bw'ojja wano bweyagala kunvuma bayirayo kambabuulireyo wama tugende mu maaso waliyo ebimansulo saawa zino waliwo omukyala atera okukola ebimansulo esaawa zino kyemanya ataddeko gyebali mugende mulabe ebimansulo wano munnange tuzze kukola tuzze kutwitinga tuzze kunyumyanyumyamu esaawa zino ekiro waliyo abataddeyo ebimansulo mwe mutambule kuziraivu mujja balaba waliwo abalina ebimansulo kati waliwo abagenda okusomesa obutabu bwa kayiira waliwo abali mu kunywa waragi gyebali eyo mugende musooke mubeere kwabwe
mukitegedde ahereza tuwezeza gundi meka wamma kansooke mbatereka eddoboozi lya honorable era ayogedde bulungi ku nsonga ya Lumbuye and I was so impressed. Bannayuganda mwagala nnyo ebintu ebyekisiru ojja otya wano ku live nze atakugambye nti munnange jangu ondabe essaawa zino waliyo ebimansulo ku gundi ku Facebook waliwo omukyala atera okukola ebimansulo n'abanoonya mugende munoonye ne kati odde ku nze nammwe mbuuze bakyanvuma n'ennyiiga nze tebakulimba wamma kambazanyira eddoboozi lino erya muganda waffe Hildaman bw'abadde awo ensonga ye bangambye nti tulina likes 9 mu meka 94 likes nemwe bantu mmwe tubeera tutya ne likes 94 nga tulina retweets 84 nga muli kuno almost 200 plus mwabasigadde mukola kiwana abooluganda mbadde mbabuuza mu mutima mulungi I can officially say mwe mwena abasigadde mbagobye mbadde mbasaba muve wano njagala w'abantu 84 njagala 84 people wanene kubanga be bakoze ekintu kyenjagala kitegeeza abo bammala mwabasigadde you are just occupying space mbadde mbasaba just multiply yourself by 0 muve wano mbagobye officially mbagobye ate temukola mputu ne mugenda nga mweyongera mugende nga mukendeera I want you to reduce to the number gye bampadde waneno okubeera n'abantu abangi nga temulina kye mukola wano temungasa mugende mu kimansulo ekimansulo gye kiri mugende mulwanira abasajja bunze nze Kadaama ndi wano omusajja namusanga mu struggle omusajja tampostingako mbunwanira musajja wali olinnye ekisaawe ng'ova Entebbe weerabidde akasimu ke wali ositudde weerabidde gye wava gwe Maggie toyina na Twitter handle oli wano oli mu kuseka Maggie toyina Twitter handle totuyitinga gwe Maggie nkumanyi kati gwe omwalina okusooka n'ova wano totuyitinga toyina Twitter Maggie oyina Twitter igwe munyoro gwe oyina Twitter handle wamakamba tereko honorable waffe ng'ayogera njagala retweets 10 mwabali wano banete tuli mu kunoonya eno program si yabanoonya eno program y'abakozi yensonga lwaki nkyalemeddeko nti njagala atisi retweets ziwere 10 tulyoke tugende ewalala era bwe ziwera ahereza ngontegeeza naye bantu mmwe muli bananfuusi nnyo omanyi lwaki Museveni atufuze lwabino ebintu osobola otya okummatiza nti tuli almost 200 plus naye n'okugenda linki yino tugitaddewo wano just oginyigamu bunyizi bwoti n'ogenda ku gundi eyo yennyini n'onyiga just kali akagundi aka retweet ne like n'ovaayo kati mukitegeeza mwenna emitwe gyammwe muyina ekikyamu mu mutwe muli bangi wano naye temuli productive muli bangi naye temuli productive kakati temungasa awo nsigalawo n'abantu bange 8 abo benjagala bebanga abo naye kati mmwe you are very many actually kino kye bayita misguided effort oba misguided power tuli bangi nnyo bwe batulaba ku namba naye abakola batono mukolerani mubadde muze mulinze breaking news mugende mu kimansulo gye kiri mugende musome okulya emirondo okufuuwa emmindi
okusoma obutabu bwa kayiira temuyina Twitter bulijjo mubadde mukola ki aha bangambye ziweze 10 Joel ya binti yaziwezezza agamba atya Crystal Neptune kati olaba njagala abantu 100 bokka njagala abantu 100 kubanga be bataddeyo kati musimanyi 200 something mugenda na mubisatu temuyina kye mutugasa kitegeeza nti nebo tunateekawo link era abagenda okutwitinga beebo okitegeera era Museveni kyobona Museveni atufuze okimanyi nti tubeera kuno naye nga abatwitinga balinga basatu kubanga oŋŋamba otya bangambye nti tezinaba nakuwera retweets ziri 92 naye nga tuli mu 200 plus mwe abasigadde mukoleraani olaba leero bwe mbaguddemu olaba bwe mbategedde kitegeeza bulijjo ne bwe tuzze nga tutwitinga obadde okimanyi nti bw'ogenda ku Twitter be bantu be bamwe abatwitinga ne muyina emitwe mbunamwe mwagala kujjako Museveni n'obuntu obutono buno okukwata essimu n'okwata n'odownloadinga Twitter n'oretweetinga tobusobola muli wano mujjudde mwagala kujjako Museveni onaamujjako otyanga n'obuntu obutono nga buno tosobola bukola n'obuntu nga buno obutono tosobola bukola actually you are as good as nothing temuyina muli mukujjuza bujjuza space wano kutiisatiisa bantu nti muyina kyemukola mbagobye muve wano ate obagoba beeyongera kulinnya kati mwe abantu abatuuse mu bisatu mwagala ki wano ndowooza olaba obwongo bw'Abannayuganda kati bamanyi ndi mu kuyomba batandise okujja naye Museveni ajja kufugamu Museveni ajja kufugamu kati beeyongera okujja naye nga bw'obagamba nti tutwitinge amazima ga Katonda kati olaba bangi ani ankubira essimu tuli bangi wano tuli bangi naye abatwitinga bayinza okuba nga bali abantu nga 4 oba 5 ekibuuzo kyembuuza mwe Museveni mugenda kumuggyako mutya kati bibadde bize birowoozo oba kati ndeese byonoonese ani ankubira essimu era Bannayuganda bannange mwe emitwe egyammwe girimu ki ekitegeeza bulijjo tubadde tulina abanyampi wano olaba ne Twitter n'okutwitinga kibalema kati Museveni ogenda kumuggyako otya mumbulire osanga muyinayo magiki gwe mugenda okukozesa mugenda kukozesa magiki ki kubanga n'okuritweetinga oburitweetings akantu ke babateereddewo wano buli kimu bakibateereddewo wano temusobola nakikola wabula mugamba Museveni alina okugenda agenda atya mukimanyi nti mwe mwesibye ne mu busibe ate kyemmanyi kati muswala n'okuswala kuba leero kino ekintu tukikoze nga twagala bakwata twagala kulaba baani ababadde bajja okuwuliriza breaking news ndowooza mubalaba ndowooza mulaba Bannayuganda bwebwe obwongo bwaffe okuteekamu tetwagala naye twagala nnyo ebyonoonese ekitegeeza bulijjo temuyina Twitter handles bwe kitaba ekyo abamu temumanyi kye mwagala wabula mwagala nnyo kaavugiddewa kati mmwe nga bwe mundabye kuno bwe mugenda ogenda ewa Nomani bwe mugenda ogenda ewalala nga muyina bye mutambuzaayo ebirala muyina emitwe mpozi muli Bannayuganda nze kati siri Munnayuganda nze kati ndi wa East Africa era Abannakenya bamaze dde okungula bambuukinze mbogereremu ku Luswayiri muwulire nze kati sikyali Munnayuganda sisobola kubeera n'Abannayuganda batali serious
nze kati era ndi mu East Africa kubanga bwobanga oyina abannayuganda nga muli wano bwe muti nga n'akantu akatono kano tebasobola kukakola naye babadde bajje nga bangi nze era kati mwe bannayuganda bwe mbalaba nziruka buddusi kubanga this is a typical Ugandan. Ono ye munnayuganda owaddala awali ebyonoonese bajja bangi awali okuteekamu input tobalabako era mumaze ne mweyoleka finally mwejjeeyo kati wano mbakutte nti bulijjo tubeera kuno nga tuliko almost 1K naye nga abatwiti nga balinga bana mbuuza mwe abasigadde muyina amagezi mu mitwe gyammwe ekitegeeza muliganya mpi mubadde muze kusunga nga Mukama nyambye ne mbategeera nga Mukama nyambye ne mbategeera bafere mmwe kati gali eyo gaswadde kati gaswadde kuba kati nga guddemu agamu kati nga tegedde mugende mu kimansulo mbagobye mugende mu bimansulo waliwo kati agenda osomesa obutabo bwa kayiira n'okuweza obuwize retreats 100 kati tuli kuno almost 300 plus kati ngenda kuba timinga gwirinde olabe ngenda kuba timinga bagenda kumpa linki wano ziri essaawa 5 n'eddakiika emu ahereza mpa linki nze manyi bwe ngenda obakwatira bano mmanyi wenge ate by the way live je ngenda okuddamu okukola kati ngenda kwesuula mujju ngenda kubanga zonto buli atatweetinga nga nkubulookinga ate nja kuba monitoringa kati linki yino ngitaddewo kati ngenda nze manyi engeri gye nsobola obakwata ahereza sookoddemu ompereze linki emaze neyambuka waggulu mbategedde yemmwe bannayuganda oli gino yemmwe bannayuganda oli gino mwe mubeera eno nga mupika pulezidenti waffe tuli naawe pulezidenti genda ffe tuli mabegawo mbategedde olaba ne Facebook ebaanise mbategedde yoyo bayireka mbabuulire kino kye bakola wano it is the true reflection of omunnayuganda ali ku ground yoyo omunnayuganda mukyamuukirivu mulungi nnyo be babeera emabega pulezidenti tuli mabegawo kati ne ku Facebook kuno mundaze enkya ngenda kutandika operation tuteekawo gundi tuteekawo Twitter handle tuteekawo Twitter handle ne tuweewe obudde ahereza ddamu ompereze linki ngenda kuba blockinga omu ku omu ne bwe naasigazaako abantu 100 kikuba temulina kye mutugasa kati mumbuulire okujja obuze okundaba nga n'omulimu omutono bwe guti temusobola kugukola muba mwagala ki ahereza mpereza linki gy'obadde oweereza wali basi kakati wano wengendo batayimingira kati linki hiyo ngino ngitaddeko eno linki ngitaddeko kati linki eno ngitaddeko essaawa ziri essaawa 5 n'eddakiika 3 njagala ziwere essaawa 5 n'eddakiika 2 essaawa 5 n'eddakiika 2 nga tumaze okuweza 1K tweets wano wengendo okuba blockingira omu ku omu mugenda na kwewuunya 1 by 1 ate nja kutegeera ahereza gyali eri asetinga nange kenyini ngenda kuba ntweetinga wano kambalage engeri gye ngenda oba blockinga muyinza okulooza nsaaga ne simu ze muyina nga tewalina muntu agenda bakuba otudde ewuwo what is the use of you listening nga tokola it is better n'ogenda n'olaba ekimansulo
It is better n'ogenda ne bakusomesa okunuuna emmumbwa. It is better n'ogenda ne bakusomesa okusurprising omwagalwawo. It is better n'ogenda n'olinda programu zammwe ez'e Uganda. Mbu ebigambo tebitta. Ebigambo tebitta. Kati waliwo agenda okusooka okufuna ekibulooka gwe bayita Aneti gwe nkuwaddemu omukisa gumu. Koddamu n'oyogera ebyekigwagwa nja kubulookinga ate mpulira essanyu. Ndowooza tontegeera butegeezi. Mugende mu programu zammwe, simanyi zuula amazima, simanyi weewuunyisa omwagalwawo, mbu simanyi anikaati karakata, eddagala lya jjajja, simanyi emmumbwa, simanyi weeyerusa otya, eyo gye muba mugenda. Amazima ga Katonda ngenda kuba bulookinga, muyinza okulooza nsaaga. Mbagambye ziri essaawa 5 n'eddakiika 5. Bwe ziwera essaawa 5 n'eddakiika 2 nga tetutuusiza wanuke tweets ku linki gye ntaddewo eyo, ngenda kuba bulookinga. Kino nkyogeredde wano, mulinde mulabe. Ndi wano ntayiminga. Kansooke mala okuteekayo ezange. Ngenda kubulookinga, togenda kuddamu kukomentinga ku lujjuliro. Ate mmanyi bwe kiruma. Mmanyi bwe kiruma. Ojja kundabiranga eri nga tosobola kuteekawo kintu ne bwenkunyiiza ne bwenkola ki tosobola kukomenta. Ekyo kiruma. Bakubulokingako ewala ne batakubulookinga ku peegi nnene ng'eno, kubanga waliwo omuntu lwajjanga owuli oyagala kumuvuma, oyagala kukola ki nga tosobola na kumubulookinga. Kati kye ngenda okubakola, buli omuntu tunula ku ssaawayo eyange eŋŋamba wano tiziri essaawa 5 n'eddakiika 6. Bwe ziwera ssaawa 5 n'eddakiika 2 nga tetunakuweza tweets 1000, just 1000, ngenda kuba bulookinga omu ku omu. Kati mulinde mulabe. Nze kangende mmala okwerwanako. Omanyi kiba kirungi bubanga gwe controller. Wano wenjagala okulabira Munnayuganda ali serious. Waliwo agambye nti onaamanya otya, nga lwaki simanya. Kambalage nti nsobola okutegeera. Mulowooza nze sobola kubategeera nti onaatwitinga ontatwitinga. Linki yino wano we tuli, olaba wano bw'onyigamu eyo linki ekuteeka wano, tuli wano wano we tuli. Kaakati ngenda kubamba tayiminga, linda kwolabe. Omanyi mwe bantu mwe mulowooza muli bagezi. Kansooke mala okuteekayo ezange. Naye nga tuteekayo kifaananyi kya muganda waffe Lumbuye. Waliwo agambye mbuuze tombulookinga. Ebyo togenda kubinnyumiza. Mpozi abalabe banaabajjayo, naye nze ngenda kubanyiga bulooko, nze mbabuulira. Kansooke ndabe we tuli. Okubeera abangi nga tetulina mugaso tekikola. Okubeera abangi ne tujja ku live nga kugundi ne nga tebatufiiringa tekina makulu. Bayaaye ssebo. Kati olaba engeri gye zirinnyamu ze zanguwa. Olaba Bannayuganda bakolera ku pressure. Oziraba bwe zanguwa okulinnya. Muyinza okulooza mbalimba. Mulaba bwe zirinnya kati. Mutunule wano. Oyo ye Munnayuganda akolera ku pressure. Muziraba bwe zirinnya. Muziraba bwe zirinnya. Muziraba bwe zirinnya. Muziraba. Mutunulire speed gye zirinyiramu. Mutunulire speed gye zirinyiramu. Oyo ye Munnayuganda yakolera ku pressure. Kati olw'okuba gategedde nti ngenda kugabulookinga. Gategedde nti ngenda kugabulookinga kati nja kuba bulookinga. Nze mbabuulira amazima. Nja kuba bulookinga. Ekitegeeza bulijjo mwesiriwaza bwesiriwaza. Olaba speed gye bakozesa. Ogiraba yoyo Munnayuganda oli gino. Muyinza okulooza mbalimba. Mutunulire speed eyo. Mutunulire. Oye Munnayuganda oli gino.
mulooza nnimba wuuyo mulabe engeri speed gye bakozesa kati olutegedde nti waliyo ekipeesa kya bulooko mulabe speed gye bakozesa okuziteekayo mulabe ndowooza olaba oyo ye munnayuganda oyo ye munnayuganda ndowooza oziraba speed gye bakozesa olaba speed gye bakozesa mbagambye ziri saawa 5 n'eddakiika 9 bwe ziwere saawa 5 n'eddakiika 2 nga tetunnaweza tweets 1000 amazima ga Katonda ngenda kuba buleokinga omu ku omu linki tugibateereddewo temwekwasa linki yiyo tugibateereddewo temwekwasa linki tugibateereddewo yiyo temwekwasa ngenda kubanyiga ekipeesa kye bayita bulooko ate omanyi kyekitegeeza okubulookinga ku lujjuliro wano nga tolina access ekomentinga muyinza okulooza nsaaga nze sisaaga bayirawo sisaaga ate nze muntu akubulookinga nempulira essanyu nesirumwa oba oli mukwano gwange oba wankubidde ku ssimu oba waŋŋambye eki sikwetaaga bwenkwetaagira nga njagala obeeko kyonkolera nga tosobola kikola tolina kyongasa mujja wano kwocupayinga bwocupayinzi supeesi mu abantu ebisatu okubeera kuno kwena mutuyamba ki nga temusobola kureflectinga bisatu ebyo ne mubireflectinga ku tweets ze tukola muli bayaaye muli bayaaye ne mujja wano ne mwocupayinga supeesi ne mutuliira obudde ne muva wano ne mugenda ku live endala ne muveeyo nga bamaze okubateekamu bi-information ne mutandika okujja nabyo bannange abamu kati musaza amagezi mbu mwagala kudduka mukomewo mbakakasa nja kubasanga mpozi nga siyenze mulekerawo okutumanyiira bannange bannayuganda ogamba oyagala sitwage egguke nga tosobola nakuteekawo butwitsi yadde 10 oba 23 ng'ate oyina essimu tebakugambye nti genda ku street kati osinga bakugambye nti genda ku street kansooke mbakebereko tubuzaye ziri saawa 5 n'eddakiika 12 kanteekeyo ezange bantu mwe muli babi bannange bannayuganda muyinza okutta omuntu ng'alaba muyinza okutta omuntu ng'alaba okumanya bannayuganda bayaayi kankulage nti bannayuganda bayaayi gweokimanyi nti mu ddakiika tuli mu tweets 9 oyo ye munnayuganda muyinza okulooza nnimba obalaba bano bayaaye bano bannayuganda bayaayi laba supiidi gye bakozesa obalaba bannayuganda oyo ye munnayuganda oli gino olaba supiidi gye bakozesa kati weembuuze lwaki si bulijjo gye bakozesa bulijjo lwaki si gye bakozesa oyo ye munnayuganda mu ddakiika buddakiika muyinza okulooza nnimba mu ddakiika buddakiika
Zizo ziwezi. Olaba speed gye bakozesa. Mulaba speed gye bakozesa kati njagala kulaga omuna Uganda owaddala. Njagala kulaga omuna Uganda owaddala. Gwokimanyi nti musekendi busekendi. Gwe weebuuze ekibuuzo kyengenda okubuuza kiri kimu. Kyemanyi bagenda kuŋŋa nti ziweze. Kati njagala kubuuza ekibuuzo. A simple question. Njagala kubuuzayo ekibuuzo. Sipiidi gye bakozesezza kandabe. Ziweze mu ssaawa 5 n'eddakiika 15. Baleseyo eddakiika ezi. Olaba omuna Uganda owaddala. Olaba omuna Uganda omuyaaye. Olaba omuna Uganda ayagala struggle, ayagala change, naye ayagala kubanga bamupika bupikisa. Naye ng'ensi yiye. Mudakiika tweets ziweze zivuddewa abooluganda. Era mwenna fonnaawo mbasonyiye. Mbasonyiye. Kati olaba speed eyo gye mukozesezza. Ye speed gye njagala mukozese buli lunaku. Eyo speed gye mukozesezza. N'amaanyi ge mukozesezza. You can imagine tubadde mu 6. Bano bayaaye, bano bana Uganda bayaaye. Bayaaye. Gana Uganda gayinza n'okubba emmere mu kyoto gano. Amaanyi ago mugagyewo agatwitiize mu dakiika budakiika. Ekitegeeza muli just lazy. Naturally muli lazy. Temuddangamu kugayaalirira nsi yammwe. Kubanga tewali agenda kulwanira. No one is going to remove you from a comfort zone. Ensi eno yiyo. Ensi yiyo si yange. Kati njagala kubabuuza mu. Amukomewo kati. Mukomewo. Gwe kati maze okubategeera. Musigenda kaayana nammwe. Maze okutegeera omuna Uganda yaani. Muli just lazy. Musekendi busekendi kambalaga abana Uganda kye bakoze. Oyinza okulooza nnimba. Kati nina ekibuuzo kye njagala okubuuza bantu mmwe banna Uganda. Mukakasa mwagala enkyukakyuka oba mubeera musaaga? Musekendi busekendi ziweze ziizo. Muzirabye? Muzirabye n'endala bakyateekako. Kati mubadde mwagala lugambo. Tutandike wano. Tujje. Gundi yakoze bwati. Gundi yakoze bwati. Gundi yakoze bwati. Abana Uganda muli bayaaye. Bana Uganda. Kwega mumwetaaga kuteeka mu lujegere mu nsingo. Era singa seerwanyeeko kubagamba nti singa seerwanyeeko. Era ndooza n'abagurupu yaffe bagambye bannaye singa bulijjo mutwitinga bwe mutyo. Kati tutaddewo linki endala. Eyo linki gye ntaddewo ziri ssaawa 5. Ziri ssaawa 5 n'eddakiika 18. Si bwe kiri? Ssaawa 5 n'eddakiika 18. Si bwe kiri? Ssaawa 5 n'eddakiika 18. Njagala tugenda okuva ku live kuno. Ziri ssaawa 5 n'eddakiika 19. Njagala zituuke ssaawa 5 n'eddakiika
neddakiika njagala zituuke essaawa 5 neddakiika kandabe. Bannayuganda mulina bubeezi kajanja, tusobola okukola ekintu kino kubanga tukozesa essaawa 2. Singa twali serious, nga tuli serious tumanyi kye twagala, kugundi emu yokka yokka bweti, twita hande emu yokka bweti, okuweza wanuke kitutwalira just ekitono ennyo, rafule eddakiika 15. Singa tubanga tuli serious, kubanga tewali kyamaanyi nnyo nti oba olina okuwandika oluzungu lungi. Bw'oba omanyi tolina kyakuwandiika, osobola okugenda ku linki eyo yennyini n'olaba abantu bye bawandiise n'okwata n'okola kopi n'okopinga message eyo naawe n'ogikozesa, naye nga gw'oyawulako bifaananyi. Kisege katutaddewo linki endala. Linki eyo gye tutaddewo tugenda kunyumya nga bwe tutwitinga, naye okubeera ku safe side tugenda kwetayiminga. Ziri ssaawa 5 n'eddakiika 20. Njagala zigenda okuwera ssaawa 5 n'eddakiika 4 nga twiti eno tumaze okugiweza. Tukisobola. Kati waliwo agambye nti onoonya numbers, kale n'olaba omuwulenge guno. Ate nze nnoonya numbers nze atali bulooga. Wano waliwo numbers wano. Abooluganda wamma ababadde wano mwakuliddeko nga njogera ku numbers. Olina mu fake account otulabyeko. Asooke mala okunoonya tombula. Bane ddamu commenting gwa commenting nze bw'otyo nkwanguye. Nze ate anoonya bane mwampulideko nga nti noonya numbers. Mbawadde eddakiika, njagala zigenda okuwera ssaawa 5 n'eddakiika 4 nga nzija wano okubaga nti tudda ku ndala. Bw'oba tosobodde kutwitinga genda oritwitinge. Yengeri yokka gye tugenda okukola ki okulaba nga eno struggle tugiteeka mu mutima. Waliwo agambye nti ofuuse nedda sifuuse oyo. Kale tutandika okutwitinga, naye tugenda kutwitinga nga bwe tuwuliriza eddoboozi lya muganda waffe oba honorable waffe owekitiibwa Hudaman. Leero ayogedde ku nsonga ya Fred n'abaako endowooza ye bw'ati bw'agambye. Njagala bateerako. Kiki? Bane tuli mu kutwitinga. Abadde babaleetedde ebiboozibozi musimanyi biki, mwebale kubuuka biboozibozi byaba NRM ebyo. Abantu betufiiriddwa ffe betulina wali ekamoca bali ku bisenge, ono yafa. Oyo minisita yali afiiriddwako omwana we nga gavumenti emusse nga tulaba nga emutta. Ayogera biki bombo wal.
temutunyiza natunyiza tubuuza bibuuzo bya kisirusiru. Kati Mulumbuye yakola ki? Yayogera ki ekyatta omuntu? Olowooza ffe tetumanyi basse? Minisita tabamanyi? Minisita tabamanyi? Ezo zonna si nsonga. You understand? Ffe tulina ebituluma ebisinga ebyo byo bye balowooza ebibaluma. Owulira? Ebyo bye beekwasa kabaka bamuleeta mu nti tufiiringa essole. Ensonga z'abadde ayogera Lumbuye ezisinga obukulu sezituluma. If we messed up n'akoona kabaka, that was a mistake. Naye tebajja tu blackfoldinga nti yayogera ku kabaka. You understand? Tekijja tujjako bingi. Maybe some people fear to tell them. Nze nja bagamba nze mpa ekitiibwa Ssaabasajja. And if Lumbuye ever did n'ayogera ku kabaka amafuukule, that was wrong. But I take the positivity. Nze don't take mu negativity. Ompuliriza, njagala nkwate bugundi bwa Lumbuye bwe buba 2,000. Nzijemu 10,000 nga mu 2,000 1,500 bibadde subject matter. You want to go with that? Bolina kaisima kafulumira bakulu. Mubati. Kakati bamukubye. Kyogamba minister excommunicated tamanyi akaisima teyakalabye. Inciting, telling people go kill them. Somebody ordering go kill them. Yamunonye tali mu Uganda. So provided you brought a world, a country erimu abaana n'agaana, expect actions of abaana n'agaana bakyalina ku mabaga. Yes man. Minisita bw'anaalaba nti eggwanga lyetaaga fairness, ajja kujja ayogere ng'ali fair each other. Read the statement Minisita amanyi abantu abeetaaga justice intervention ye. Abaana amanyi abaana abali katulimu ku Afghanistan. Minisita amanyi abaana abali Afghanistan abeetaaga okudda e Kampala. Ali ku Lumbuye how they have invested a lot of money. There are people yearning to come back naturally. Bagenze ne kwembasa zaabwe baddukayo. Ali ku Lumbuye. Lumbuye is just a subject matter. Shame upon them. How you talk about one Ugandan atabye sente n'oleka Minisita amanyi abaana mbadde nina okubongerezaako akayimba ka pulezidenti ako akateba tukuba tiyagaasi tuve wano. Osegeera ebigambo bya Dr. Hilderman mubiwulidde? Kantwala omukisa guno okumwebaza okuvaayo. Tweyanzeege honorable. At least eddoboozi lyo lituuse. Bano abasajja bakwewuunyisa. Ebintu bye boonoonerako obudde. Sente ze mwa investinze okufuna Lumbuye singa mwazikutte ne mubaako kye muzikolamu. Essaawa zino abaana tebasoma, abavubuka tebasoma, university zaagwa. Mwe bantu mwe muyinza okuba temulaba gye tulaga, naye ensi yaffe eggweddewo baganda bange. Ensi yaffe eggweddewo mu by'okusaaga. Kubanga omuntu bw'akuggyako okusoma, omuntu bw'atta education system ne mubanga kati abaana bamaze emyaka 2 ewaka, gwolooza muwala kyakyagala okuddayo okusoma. Kati waliwo guno yemmwe lwaki nkaayana nammwe, saagala kujja wano kwogera bingi nnyo. Ate oba okyali ku ebyo n'owulira nti bannayuganda beekobanye okwata munnayuganda munnaabwe. Naye bannayuganda bettaki mwatulaze omutima. Mwatulaze omutima bantu mmwe muyinza n'okuwa omuntu obutwa. Nze mbadde simanyi nti bannayuganda babi okutuuka ku extent eyo. Ne mupanga ne mukwata munnammwe. Ne muteekawo n'obukwakkulizo.
nti teri kulooya mulala kujja kwenyiga mu musango guno nga tuli mu kutaasa bulamu ne mulemera bulemezi mmwe ku kya ssente mulinganga abawambye mwagala ransom ne mutandika n'okuyingirira abakulembeze abatalina mu nsonga zammwe abamu ne mwefuula simanyi ba journalisti simanyi ba bloga abayina message abayina amazima naye nga temutubuulira baani ababawa amazima ago tubamanye nze najja wano mu ntegeera yange ne mbagamba omuntu oyasooka okubreakinga eggulire lino ateekwa okubanga alina kyasobola otuyambako kubanga mujjukira bulungi era saawa zaalinga bwe ziti nenzijja breaking news eyasooka yava ku peegi ya muganda waffe Fred Lumbuye omwami yasooka okutuwa breaking news ye mwami Tony oba bamuyita Tony oyo omwami oyo ayinza okutubuulirako katonotono amawulire ago yagajjawa kubanga yatugamba naffe ne tubuukira tuba tulyawo twagala n'okubuuza ani yasooka okufuna ka vidiyo kaki akake baali kodinga wakajjawa kubanga kateekwa okubanga kavudde Turkey omuntu akaweereza ateekwa okubanga yabaddewo n'alaba ate nze nalina n'ekirowoozo ekigamba nti oba ako ka vidiyo tekaali na katuufu ng'omuntu yakwata bukwasa kantuki naye ne bagala tukozese kano manyi bano abasajja naddala bannayuganda bwe babeera mu ezo ensi abamu bamanyi okubeera abayaaye n'abafere n'abatemu bayinza okupanga kye bayita ku siini oba bayinza okulyetingawo esiini awo oba kitegeera omuntu asooka okubureekinga amawulire aba olwedde afunye connection n'omuntu abaddewo okumuwa amawulire it doesn't need rocket science tuba tulina okumanya amawulire ago kubanga nze nga bulijjo nzijano ne mbagamba nti nze okujja wano okwogera ku Lumbuye nasooka kulaba amawulire ago era soosi yange nagajja ku ki nagajja ku peegi ya muganda waffe Fred Lumbuye nagajja ku musajja ayitibwa Tony kati ye Tony kyalina okutuyamba simumanyi linnya lye naye manyiko lya actually lyo balyogedde bwogezi yasooka okutubureekingira amawulire ago tewali muntu yenna eya breaking amawulire gani ga muganda waffe Lumbuye okukwatibwa so nze kyensaba bwe banaabaze nga baagala okutuyamba yambako bayinza otubuulira nti amawulire ago ye yagajjawa kubanga wateekwa okubaawo omuntu eyamuweereza amawulire ago n'agamba gateekeyo waliwo agambye nti Teacher Lumbuye yamusindikira message yakonfamingako nti Teacher Lumbuye yamusindikira message ekyo wakiwulirako tetwagala ogambe oyogere bwogezi bigambo wakiwulirako ng'akijja mukama oba naawe oli kuhiyase ye bw'abanga yakasindika ani omulala gwe yakasindikira eyo byonna byonna tuveeyo ekikulu tunoonye muganda waffe alabike kubanga bino ebintu bituleeta awantu wangi nnyo kino ekintu kya muganda waffe Lumbuye kinene mukirabanga ekyokusaaga kirimu abantu bangi nnyo oba akutandika kugamba nti buli muntu suspect actually nga Patricia bwe yagambye teweesiga omunayuganda era kino ne president yakibagamba nti weesige gwe wekka buli lukya buli lukya ekintu kya Lumbuye kigazibwa naye nze nawulirako nga president agamba nti buli lunaku gwe bwobanga oyimiridde ku mazima oyimiriranga bw'omu mweno sitwago tulabye abantu ffe betuyita nti abaffe ne bakyuka nze at one point nali sisuubira ti omuvubuka gwe bayita Kato Ashbag munaasonyiwa okumuyisa mukamwa n'okumuyisa wano nti ebintu byonna gye nvuddewe ne pulezidenti waffe
ne gye yamujja nti busobola okukeera ku makya n'amwegaana. Kino twakirabako. Muve ku bano bafuulugundi ne bano bagundi naye Ashbag ne bamusembeza ne mu nnyumba. Naye n'atuuka ku lasiti n'ajjayo kalaze. Kino kikuzaayo wali tigwatanakyuka gwe mutuufu, kubanga toyinza kumanya ani mulabewo. Ate nga waliwo n'enjogera eyogera gamba nti omuntu akwaga nti omulabewo tabeera wawala. Kati omulabe wa Rumbuye teyavudde Bulaaya, tewali muntu yavudde mu Amerika najja n'apanga n'amanya Rumbuye wasula n'amanya movements ze, nga si muntu amubadde ku lusegere, nga si muntu abadde asula naye, nga si muntu abadde alya ku kimu naye. Kino ekintu kyalukibwa. It is called the inside job. Mulimu gwa munda. It is the inside job. Gwakolebwa bantu ba munda nga bali well connected, ne batuukirira ndowooza government ye Uganda ne bagamba ffe tusobola obafunira Rumbuye mututemera mmeka. Naye government ye Uganda ndowooza yali emanyi ti bw'okwata omuntu mangu mangu awo okola ki. Banne bangambye temuli mu kutuyitinga. Nabawadde essaawa ne mbagamba singa ziwera ssaawa 5 n'eddakiika 4 nga tetunnagira nja kubaddamu kali. So bano abantu bayinza okuba nga baleeta ddiiru ne bayita mu mikwano gya muganda affe Rumbuye ne bamupangira. Naye baali bamanyi nti kijja kubeera kyangu ti omuntu ojja kukwata bukwasi okeere ku makya omukwate, obanga balowooza bino bye Uganda nti nkusanga n'enkuyoola n'enkufulumya. Ekintu ne kibatuulamu, kubanga nga n'ettaki nayo kiyinza okugirya. Tibakwata batya omuntu ne bamujja mu nsi yo nga gwe tomanyi n'otabaako na statement gy'okola. Kitegeera ekintu bwe kyazitoye ne batandika okukyusa emimwa. Gye mwakomye okutwitinga ne mubanja ne mudemonstratinga, waliwo ekikolebwa mu kye mutiyinza kulaba. Wabula nze kye mbasaba mugende mu maaso. Naye mwe abantu abali ettaki temusobola kunoonya musajja gwe bayita Anza oba abantu abali ku kakiiko k'ettaki mutuweeko ku mannya g'abantu abo n'ebifaananyi byabwe. Ffe tukole omulimu. Ffe tugenda kukola ekintu kimu, tugenda kubafuula famous in a bad way. In the long run bajja kuvaayo, kubanga tewali muntu ayagala kwonoona linnya lye bw'abanga amanyi talina buzibu. Mutufunire listi abantu abali ettaki, mutubuulire akakiiko akakulira people power mu ttaki bonna listi yonna. Abo bwe tunaabateeka ku nninga ne tubateeka ku social media wano ensi nebategeera, bajja kuvaayo. Era wajja kuvaamu omuntu ajja okkankana alabe ng'erinnya lye lyonooneka, bazadde be bali ku puleesha, ajja kujja ababuulira ekituufu we kiri. Nga bwe twazudde, bwe twafunye muganda waffe n'atuyamba n'atugirayo ekifaananyi kya lawyer, the Turkish lawyer. Yamugjeeyo n'amupostinga, mwenna kati mumanyi lawyer oyo. Musobola okukozesa lawyer oyo ne mugenda ku Twitter handles ez'enjawulo ne mumureportinga ne mugamba nti ono ali involved in the kidnap of a one called Fred Kajubi Rumbuye. Ajja kubabuulira wa Rumbuye waali. Bantu bangi nnyo bosobola okutunulako. Otunula ku bantu abagenda okulaba lawyer abaatula ne banegotiatinga. Teweerabiranga era Patricia bw'agambye bannayuganda abamu bayaaye. Bannayuganda abamu bayaaye. Wano wensabira muganda wange Pato, omanyi abatuula ku kakiiko k'ettaki, tuwe amannya gaabwe n'ennamba zaabwe ez'essimu. Bino byojja n'owooza simanyi bantiisatiisa n'okomaawo tebikuyamba.
Kirumira yagamba bw'oyogera ofa bw'osirika ofa yogera ofe naye ng'ensi etegedde amazima pato kubanga kati gwe tuyinaawe ettaki okujjako ng'otugamba nti naawe wandibaamu olugerigeri kyesitaagala kusuubiriza ate n'ekira toyinza kumanya ani mutuufu ani mukyamu kubanga neyakoze ekintu ekibi ayagala nnyo asobola okukozesa advantage eno n'asooka n'ajja n'abeegulako nga ne bwe munaatuuka okumukomerera okumukuba emisumaali ajja kubaako ne banki emu egamba nti otasobola kikola ekyo kiri possible waliwo aŋŋambye nti anzo kyamukoze alyeri alakaba agenda kukojja omugezi mbu famire ye bagirumbye dda mubateeke ku nninga bajja kuvaayo nze nabagambye anza aha baŋŋambye waneeno bampadde amawulire wano nti anza ambasada mubiru ate n'ekirala waliwo ebintu emu abantu abamu byemwekomitingamu ebigenda obbalya kuva from day one tubagamba mu reporting a missing case ne muddawo ne mwebuzaabuza mutuwoleza simanyi sensitive matter tetujja bigendamu bya lawyer ki ono lawyer omufere atayagala na kubabuulira lumbuye waali mbwate bino biri sensitive ensonga tetugenda gigendamu tukyagoberera embeera ya lumbuye eriwa gyogoberera first day bakwata lumbuye mukola live netugenda ku police mwandibadde mugulirawo omusango there and then naye tetujja kugendayo katutunuulire embeera weeri saawa zino tiimu y'ettaki abaana abali ettaki kyemmanyi mwali mubaddeko mu meeting seezo mutubuulire akakiiko konna konna ak'ettaki amannya gaabwe ennamba zaabwe ez'essimu ffe tuziteeke kuno ku live ku social media abantu batandika obbakubira nze mbabuulira ku kakiiko ako bwe kubaako abakazi be bantu abatya ennyo ekisooka tebaagala kunyiiza bazadde baabwe era bwe baba nga babadde mu ddiiru bajja kuvaayo bagambe munnange ffe tugenda kwasa ebintu bazadde baffe beeraliikirira bazadde baffe batandise otukubamu ebituli osegeera n'abantu ababadde basula ne tosobola kuŋŋamba nti lumbuye ku nnyumba eyo kwabadde asula kubadde tekuli bannayuganda bane tubeere benkanya anesi nga lumbuye mwamutta waliwo yakoze live wano n'akuba olimba olw'okuba agambye nti lawyer mufere oyo lawyer mufere a lawyer who does not want to come out public okubuulira abantu ekigenda mu maaso a lawyer who can hide from other lawyers a lawyer asobola okugamba musimanyi tagenda kukola ki omusango tagenda guvaako oyo mufere is a mufere lawyer muve ku bibooziboozi by'abano babuloga abajja ne bagamba lawyer mutuufu kyoyo agaana ne yeekweka mwe mufune abatula ku kakiiko ka people power ettaki mufune ofunyi mannya gaabwe nze ndi mukubawa ekintu ekyangu ennyo bannayuganda mamanyiko ekintu kimu naddala abakyala tebaagala kubalabisa ate kino ekintu kyabaddemu abakazi kino ekintu ky'okwata lumbuye kyabaddemu abakazi so mu si babiri but there was a female person there bwe munaakwata obulungi akakiiko k'ettaki tekeetaaga nakwata bulungi mumukube kiwandiiko nga muyisa arrest warrant akakiiko k'ettaki konna wookalabira ku benduulu they are responsible for the kidnap abo bwe bagenda okutwala ewali lawyer bwe bamanyi ebintu byabwe bwabizanye bwe bajja obatwala ewa lumbuye full stop
bajja nakugamba nti omusajja twamuvuze nga tulaba tetulina kyamukolera ne tumukwasa Abannayuganda oba ali ku embase oba bamafiya baffe bamuterese. Waliwo abadde bagamba waliwo omwami oyo eyitasimanyi Spiderweb ayinza okuba nga akolera Museveni. Yamusanzeewa. Pulezidenti waffe yagamba tunaabalabiranga ku bikolwa byammwe. Kati kyemanyi mutidde. Nze nabagambye abantu b'ettaki babadde at one time. Mubadde mukimanyi nti twabadde wano tukirize tugaane. Twabadde wano nga tewali amanyina lawyer gwe bagamba ow'ettaki bwafaanana. Kabenze kamwa kwogera nabadde mpulira bulizi lawyer. Naye we bamugyeyo ekifaananyi ne bakiteekawo bwe pa. Amushuwa abantu b'ettaki nabo baatidde. They didn't expect that. Nange kenyini nabadde sikisuubira nti lawyer bwati bwafaanana. Kati bwe tufuna ekifaananyi kya lawyer naffe tusobola ogenda ne tumugulako omusango. Bwe tuba nga tusobola mugulako omusango ogenda bugenzi ku Twitter handle ya Turkey eya poliisi nga bw'olaba Uganda poliisi nti balina omukutu gwabwe ogwa Twitter nga mukola kiwandiiko kyawamu nga mweteesa katugeze abantu 2 nga mwena mufayiringa message y'emu. Waliwo agambye nti kaye mumuveeko nammwe oyo kaye abanoonyezaako live. Abo bakaye bonna bayita njibuukidde. Abo bonna bali bavuga narrative ya lumbu ali ggulu. Bwe twajja ano ne tukuba ekintu ky'eggulu mwali muliddeyo nga bakyogerako ekyo ne bakisuula. Tiimu y'ettaki etuula ku kakiiko ka Nuupu be bali responsible okumanya lumbu ye waali. Ate nga bakolagana ne gavumenti ye Uganda oba ne gundi ne embassy ye Uganda. Anza muyinza obutamukwata mwabali wano ku ground mutonye omuvubuka ekyemanyi waliwo abamanyi gy'abeera. Waliwo abamanyi famire ye gy'ebeera. Mukwate mwekolemu omulimu mugende mukyalire maama w'oyo omuvubuka. Waliwo agambye nti Spiderweb is missing. Why? It is not a must nti alina kujja. Ajja kujja. Gwomanyi ki oba akyakola investigations ze. Ate ye bw'aba tazze kati gwe jangu ye yakozeeko kyakola n'abalaga kati yavuddewo. Kale katugambe nti taliiwo. Okay, let's imagine Spiderweb taliiwo. Naye yabajjiddeyo ekifaananyi kya lawyer n'akibateeraawo. Najja ne kanalisisi ke ekirungi nti talina gwe yalumbye. Yabagambye n'abagamba nti n'abalagirira n'omuntu omu gwe musobola abamu badde mutandise okuleeta emboozi nga mugamba nti yabalagidde ate naye yabalagiddemu. Ye yabagambye nti oyo asobola obayambako naye n'abagayidinga. Osegeera kati katugeze eno sipago buli omu alina waakikola n'akituusa n'agenda. Kati ye bw'abanga akomyawo gwe kati tandikiraawo. Kubanga ekyo kye babadde baagala obbateekamu nti mutandike okubeera ne suspension musimanyi ate gundi yakoze bw'ati ate gundi muve ku musango omutuufu. Naye mwekamba buuzi mwe mutandikirawo okwesiga kaye wisdom. Eyo trust mugijja bwaba nenga mwesiga mangu. Nga mwesiga mangu abantu. Kati kaye bw'anaakeera ku makya n'aba disappointing nga kalo nga mutabani wa mirundi we yabakola. Kubanga mutabani wa mirundi yasooka n'abayingiramu. Bw'amala okubayingiramu n'ababba entegeera yammwe. Era kati kaye bw'avaayo n'ayogera eby'ekisiru oba ku pulezidenti waffe oyinza okwesanga ng'ate mulimu abannuupu abasobola okumuwolereza. Ekyo omulabe kyakola. Nababuuza ekibuuzo kyangu nnyo. NRM Soma yagenda wa? NRM Soma
they camouflaged bakyusa ebyambalo goza tebaliyo gye bali naye bamanya nti the only way to penetrate Noob it is to act like them ne babajjako bamala okubajjako ne bagamba kati muyina kivuga mutya nti sooka ogenda oyogere kubanga bannayuganda tuli bangu nnyo bakusika nti kasita omala okutuula mu mitima gyabwe bwe omanya nti ne bwonaaba ovaayo ojja kuvaayoko ne kaposhoni akatonotono at least akakugoberera ng'era bwolaba emiwulenga egimu egikyasobola okugoberera ono omusajja asomesa obutabu bwa kayiira bw'amala okubasomesa ng'akuba ekibiina ate gwe kyogamba nti okkiririza mu pulezidenti waakyo gwe bayita Kyagulanyi Ssentamu oba okkiririza mu pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu kwegamba kubanga okwoza n'oyanika mu ttaka kati omulabe waffe yakyusa bukyusa ngoye kubanga baakitegeera nti kasita ovaayo ne weerangirira nti oli wa NRM kuno ku social media toyitako ekisooka togenda kusobola competition kati you should look like them kati ne bakyusa ne bafaanana nga ffe bamala okufaanana nga ffe ne batuyingiramu ne bataapinga mu bakazi abali mu Middle East nti osanga omuntu ng'akaayanira ku muntu naye ng'alaba omuntu amubuza ng'alaba omuntu akuba sitwaga agimalawo naye n'osanga omuwala nga kwafiira bwe bati bwe bakola mukitegedde bwe bati bwe bakola ki bwe bazannya NRM soma tevangawo era bw'onoonyereza obulungi kano akasajja ke bayita ka anza simanyi anzo akaketaki kasajja oba ndooza ka FDC oba ka DP one of the two kati weegyo misota naye egyambadde ekyambalo kyaffe oshege egyo misota egiri mu maliba ge egyo misota egyambadde amaliba ga people power noba Noob ne mu diaspora bayagadde okutwinfiltratinga. The reason is diaspora ebadde united all along, so Museveni abadde alina okunoonya engeri how they divide the diaspora. Ekibadde kimuluma kibadde ekintu kimu ye unity, nti owekalamu nti owe South Africa n'asituka, owe mu America n'asituka, owe Germany n'asituka, owe Netherland n'asituka, yali alina okubateekamu emisota egimu nga girina mu diaspora. Kati gino emisota gye gyaleeta narrative egamba lwaki balonda mu Westerner. It is not all about kulonda mu Westerner. It is all about can you deliver. Bw'obadde okimanyi nti mu diaspora mulimu abantu nga balwana nnyo okuba obukiiko bwonna bwonna Nuupu bwe yateekawo, naye nga si be balwana, waliwo force eri emabega. Kati Museveni awo waayita badividing babe nga tebakyakwatagana, naye nga bonna bonna bagamba mubawagira Kyagulanyi. Ate akakiriiki kagenda kawera, kalimu bano abasajja kalimu ono omusajja asomesa obutabu bwa Kayiira, ne kabamu n'abakazi abakaddekadde abali awo e London n'abali e US. Bamala okuwulira ebibooziboozi by'oli omusajja asomesa emirondo n'obutabu bwa Kayiira nga bajja balina ne bu WhatsApp gurupu bwabwe, n'owulira omukazi ali mu myaka 8 n'atandika okunyumya ebibooziboozi ebitakwatagana. Oshege so bali balina okunoonya engeri gye batudividingamu, era mu abantu abali mu diaspora mulwane nnyo omuntu yenna abaleetamu okutemaatema okwawula, oyo ye mulabe nambemu. Omuntu yenna bw'oba owulira ng'oyagala bukulembeze apply. N'ekirala kino mbawagabuwa mu abakazi abakulu n'abasajja abakulu abalemedde ku byeyo nga mwagala okuyisaawo ebyamu. Bw'owulira nga National Unity Platform ogikooyi, gano ge magezi gensobola okuwa
gabwerere. Ekisooka mu Uganda tuyina ebibiina bingi nnyo ate bikyabikuruutinga. Oshege ebibiina bingi nnyo mu Uganda wano bikyabikuruutinga ababyogerera. Ekiruma abantu bano ne bw'olaba batandise okuleeta division nti mu diaspora teri avaayo kwogerera FDC, teri avaayo kwogerera ZDP. Teri avaayo kwogerera political parties ndala. Kati balina okukuryetinga mu division mwetemeeteme. Muno mwowulira nga bagamba musimanyi abakulembeze tebatuwuliriza. Tebakuwuliriza obadde oyagala bakuwa ebbeere. Mukimanyi bulungi nti gye muli eyo buli omu asooka kunoonya kawogo n'alyoka dda. Oyagala bakuwulirize bajjeyo ebbeere bwe bati nti munnange ebbeere lirino jangu oyonke anti oli mukazi na musajja mukulu munnange tukufaako ebbeere lirino. Ebbeere lirino jangu oyonke. Abo bantu abali mu diaspora ate n'ekisinga okwewuunyisa abasinga bakadde bali mu myaka 80 nkaaga baagala okuleeta entondo zaabwe olw'okuba bazadde baabwe tebaabalaga mukwano. Kati baagala okozesa weakness eno mbo babembereze babafuule ng'abaana abato. Bye baamiisinga mu buto bwabwe, bye baamiisinga nga bamaze okuyomba ne famire zaabwe. Abamu bava mu famire nga z'abayombi, abamu bava mu famire nga zirina ebizibu. Kati baagala bakwate ebizibu byabwe ne stress zaabwe n'ennaku yaabwe n'ettima lyabwe n'obujja bwabwe bajje babituuze ku National Unity Platform. Bw'oba owulira ng'oyagala kubeera mukulembeze wandiika ebbaluwa bakuteekemu akasengejja. Kati ate mwafuna n'omuze ogukozesa ebifaananyi bya pulezidenti waffe. Nze neewuunya bw'oba oli wa FDC kozesa be proud of your president Magundi Amuriat Timba Amuriat Timba Besigye. N'ate temujja ne mutuwekwekamu mukuba abakulembeze mubaliisa ssente ne ze batalidde nga mu campaign tebasobola zirya. Bw'oba owulira nga ssente zo zikuluma toyagala ziwaayo ennamba ye Uganda wano mugimanyi. Kwata ssente zo oziteeke direct kweyo ennamba. Nosanga omuntu mukulembeze naye najja ayombere ku Facebook nga buli lunaku babeera mu meeting ey'abakulembeze babeera mu meeting ey'abakulembeze naye nga bw'abeera mutayogera kizibu kimuluma wabula najja n'abiteeka ku Facebook. Facebook okujjudde abalabe baffe. Bw'oba owulira nga nuupu ekutami lwaki ojja n'otukubira kereere waliwo gwe nawulidde omulala awo akompuleininga mu baamugobye. Wabanga bakugobye kola ekibiina gende wa FDC bajja kuwandika otandika okuba ekikopo kya FDC. Tojja wano ate kutubuulira mu bannange ngenda kutandika okukyusa olulimi. Bannange ani yakuleeta in the first place? Olowooza oli important nnyo okusinga abalala. Gwe oli important nnyo okusinga Rita Nabukenya eyafa atagenda kudda. Oli important nnyo okusinga abaana abali mu kkomera. Mbukati naawe omuntu ali mu diaspora omukazi n'omusajja omukulu oyagala sebo bakuyisenga omwana omuto bakugireyo n'ennywanto bakunywese tya munnaye sirikawo sirikawo baby banne sirikawo munnange sirikawo. Ebyo nga temwabikolanga mu FDC nga temwabikolanga gye mwava mu political party gye mwava. Mwe mwagala sebo n'olaba ebisajja ebikulu n'ebikazi ebikulu munaasonyiwa okozesa olulimi olwo nga byagala mu pulezidenti ava e Uganda alinnya ennyonyi agenda atawuluza ensonga zaabwe. Abeere nga bw'olaba pulezidenti nga bw'olaba Museveni ti yagenda n'aggulawo oluguudo luno yagenda n'ayaniriza abagenyi yagenda n'akola ki. Bw'owuliranga ng'okooye waliwo kye bayita omuzungu kyayita vacation. Ofunamu ka vacation oba n'oteekako ebita emabega n'ovaako ku social media n'okomawo ng'eteredde.
tojano kutubuliranga bwogenda okuva mu kibiina kubanga in the first place wali ojja wakubirani essimu waliwo atuwadde amawulire wano nti kano Kataki Police Street kalabika ke kakwata Lumbuye. Byonna tujja bimanya ekibbe tekyala Lumbuye teyefiirafiira ne bajjajjaabe kyemmanyi bamukuuma. Mukitegeera so abooluganda temukwata bizibu byammwe personal issues ne muzireeta mu bulamu bw'Abannayuganda. Kansobe ka message kano kabatuuseeko bulungi. Kyemanyi mubeereyo ne mundabira mu gundi mu fake account. Basajja n'abakazi bakulu mwagala babalabirire ng'abaana abato. Temuyina bakitammwe ne bannyammwe. Kale bwe bato balina genda ofuneyo omuntu akulabirira akubudaabuda. Temutuleetako nnaku yammwe naffe tulina ennaku yaffe. Bw'oba owulira ng'obukulembeze bwe baateekawo bukuluma option olina bbiri. Osobola okwapulayinga naawe ne bakufuula omukulembeze. Bwe kitaba ekyo osobola okukita. FDC yeetaaga abantu abasobola okugikolera mu diaspora. DP yeetaaga abantu abasobola okugyogerera mu diaspora. CP n'ebibiina ebirala. So just sign out. Ogenda otandika okolera awo. Naye mwenna mukimanyi nti temuyina maanyi. Nkubya akafaananyi ng'oli mu diaspora oli mu kwogera ku FDC. Buli muntu akusekerera busekerezi oba n'ebibiina ebirala. Okitegeera. So we need to be realistic. Diaspora team ebadde ekwataganira wamu. Ate nammwe abantu abali wana Abannayuganda mwewale bi WhatsApp group ebyo bitalina makulu. Bw'otuuka mu ki WhatsApp group ng'olaba tekiyogera ku nkyukakyuka. Just kikola kulumba bulumbi bantu. Nyiga left. Tobeera namu kubanga bajja kulikodingiramu byabwerere. Saabanyumizaako omukyala eyajja oba twali mu group ki n'agiyingira actually yali ya Twitter. N'agiyingira ne bamubuuza twagala ku linkiyo. Ne bamulemerako twagala linkiyo n'ajjayo kalazize entuufu. N'agamba mulowooza tubadde tusobola kubayingiramu ffe tuli ba NRM herererere ate bannammwe bennyini batuwa amawulire muli basiru mmwe Twitter mwakagiraba mulowooza Twitter ekola bw'eba tekola wali okimaki mu gurupu yaabwe. Why? Oba Twitter tekola gwe wali okimamu ki? Wagenda okuweereza ennamba y'okuteekamu nga tomanyi ky'ogendamu. Awantu we batakuyise teweetaaga gendawo. Abooluganda munzikirize nkome wano. Sinkana olunaku olulala olw'enkya nga Mukama ayagadde tweyongera okubanja muganda waffe. Eno linki njagala wezinaawerera saawa kuba kati ziri 6. Saawa 6 n'eddakiika 15 ngali tweets ziweddeyo. Then awo tusisinkana akawungeezi olunaku olw'enkya. Mweraba.